buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola. Naawe osobola webale kubanga okyali naffe tukyagenda mu maaso ne emboozi yaffe ne Captain George Mike Mukula eyaliko mu bwakanaabe yakulirako mu ghetto yakuba ku kibaaba n'ebirala ebiringa ebyo. Manyi bangi beebuuza tutuuka ddi wali wafuukira captain tujja tuuka tetwagala tusumulule ng'ate gw'osuna. Captain Mike Mukula awo ng'otamidde n'ogamba nti okuda ku bbeeyi ya nnyago siriddamu kunywa ku bitamiiza bw'omaliriza awo ovudde mu life ya ghetto otandika okyata obulamu obulala. Nalina kojja wange bamuyitanga Jonathan Kochu yamwafa mwaka gumwe gwise. Yali bamuzaala ne mama wange bali babiri ku maama omwo. Yali yakolera Ntebe. Ngenda nembeera naye nga njoza ngweze nze ngolola musajja muyonjo nnyo akolera mu gavumenti. Naye bwe nalabanga mu airport tubeera Ntebe buli mirede nalabanga ba pilot abazze mu Lake Victoria, Lake Vic Hotel. Kati awo Lake Vic bano waliwo abazungu abajjanga n'ennyonyi we basula nga tebadda kuddayo Bungereza. Captain sooka olike oli bwawulidde ng'otandika nti nalina maama wange bamuzaala ne gundi kitegeeza watuuka mu by'ennyonyi ng'olinayo gw'omanyi ova otya eno mu bulamu bwa ghetto gye walinga okubira ekibaaba gye wanyweranga omunaanaaso omukaatuufu ogwakutamiizanga okutuuka eyo. Kwegamba nagenda okulabira ddala nti nno obulamu e Kampala gunneme. Ng'oli wali mu Katanga mu ghetto kubanga Soroti nga tewali factory ya Deegi tewali bwokolera maze essomero wano wentuuse ku S6 tewali bwasobola okuwa omulimu pozi nga bweba njagala kubeera house boy. Ate ebiseera ebyo nga tewali bya bodaboda. So kale no twabonaabananga nnyo ng'abavubuka ate tewali kitawaanya abavubuka nga obwavu n'obutaba na mirimu. Ate bwebanga bakuzadde ng'olina bazadde bo baganda bo nabo abalala abamu bakulu abamu bali wansi bakyakula nabo basoma. Maama alina okugabana alina okugamba okuteekakanya okulabira ddala nti asomesa oli asomesa n'ono asomesa n'oli olemega nti azimu abaana n'ebyalo eddanga abamu baga nti n'omuwala kasigale kansomesa omulenzi banti no kaakati omuwala ajja kufumbirwa omulenzi kayeyongereyo. Kale ne kwegamba bwe natuuka ekiseera ono kojja wange nembeerayo Entebbe naye nalabanga bano abavuga ennyonyi zino eza Air Force ezo nabana bavuga ennyonyi ez'abazungu zino eza airline olaba abakyala bano abakyala nga kwegamba figeri olabira balinga abamodo bambadde bulungi nnyo obukola ku nnyonyi basikanankani busawo buno uniform abamu bambadde blue oba British Airways oba bano abamu bali ku nnyonyi zino za East African Airways bambadde bulungi nnyo abamu bali kwegamba olabira ddala Lufthansa bwe bajjanga mu airport baga nti nange ndowooza nja kubeera pilot. Nali nakulanga ndi musajja buyonjo. Mama wange yanjigiriza obuyonjo. Captain obwala buno obulaba otya wali kumpi nnyo wali kojjawo yali kumpi nnyo n'ekisaawe era akola kusaawe kwennyini nga naawe oyingidde munda mu kintu oba wabulengereranga wala eno. Anti kwegamba Entebbe nga wekiva Entebbe y'obufuzi y'eggwanga iba nti no Entebbe eri Entebbe ibayita iba nti Entebbe bagiyita Ntebbe wali Entebbe ennene ey'abazungu naye kwegamba twagenda okukula nga kwegamba tujja nesanga nti no kaakati Uganda
nali nakula nga Uganda emaze okufuna bwetwaze kati kyetwalabanga waliwo bano abaana bagagga naye ninga nti lwaki lwange tenyigirayo ku muganda kojja wange ono agezeko okunyamba oba noonyeze ku mirimu kubanga baganda banga bamu bagenda ne babayamba okusoma naye nentunulira nendaba bano nafuna omwoyo gwagaza okwagazisa okuyingira okuvuga ebyennyonyi kakati oli S6 vakist wakamala mukaaga okoze buli kimu kiganye mukama akuyambye oba todde oyingiddeko ku ssaawa entebe so ogenda okulabira ddala nti nno kakati ekireetera abavubuka okufuna direction waliwo gye bayita peer influence kasobeera n'abavubuka banno abamu bwebanga bayagayaga baagala ebyobunyumu abamu baagala ebyokunywa omwenge abamu baagala kunywa sigala kwegambira ebirala okuzaala n'ebyo naye nze nalabira ddala nti no kino kyenjagala sinywa mwenge engeri gye nafuna obuzibu ku munanaasi anti kiki kyeŋŋenda okukola oyogedde ku peer influence biseera ebyo biki ebyabeeranga kuba tukiza betting teyaliiwo biki ebyateranga okutwala erinnya abavubuka ekisinga ekyali kizibu nnyo ebiseera ebyo kyali mwenge sigala nabamu kwegamba oba bakukuziza nga tolina mpisa maama atali strict abamu bafunanga okubeera nga ogenda ku bya sex bino abamu ne bagenda ne bapaala oluusi nakola byamalaaya abamu nafumbira ne busefulia nga abawala nafumbira busefulia oluusi nabeera kwegamba akula nabeera yekka nabeera nakiyombekedde ali mu nyumba kwegamba talina kyakukola bamutadde muzigo ali awo anoonya kya bulijjo kyokulya naye njagala kutegeeza lumu najja okukyala eno esoroti nzeeyo wa maama mukyalira nali nzirayo okujja Kampala njukira bulungi waliwo omusajja bamuyitanga Kaweesa Captain Kaweesa Captain Kaweesa oyo musajja mutooro noza abaganda bakulira etooro ebyo Captain Kaweesa oyo yanteeka mu nnyonyi yasooka Cessna 172 kakati kyali kumakya nti no ngenda Kampala ngenda Entebbe nti nange nzirayo Entebbe wakujja wange nomwesibako nti no nja kutwala tewali mutawaana nanteeka mu nnyonyi kyali muto navuga ennyonyi okuva Soroti kujja Entebbe ngenda okulaba ennyonyi egenza okuvaayo mu ttaka eyambuse yingidde ebire emiti tugirese wansi kwegamba kyakyewuunya nnyo okulabira ddala nti Katonda yakola ebyamagero ennyonyi eno evudde ku ttaka eyambuse genze waggulu nenga kino kyenjagalira ddala nowuniikirira obusimu bwonna newulira nga butadde bwe nadda kati naye ati kino kinyingidde mu musaayi kati vision eyo netandika okukola ki kuzimbibwa ku nze ngenza okudda egindi wano egindi nafuna mukwano gwange yali amanyi mukwano gwange Sebagala ampa Sebagala tafuna ogwa mukwano yali musajja mukulu Sebagala ki Haji Nakya Sebagala seya nasule eno Bugoloobi seya nga musajja muyonjo mulaba yalina motoka nnungi musajja muyonjo bamuyita young millionaire nti abantu kali bali tunsi kuno Sebagala nga muntu mukulu nenzija netufuka bamukwano katonaawo n'omugagga omuto nenga nti lumu najja nembeera ewuwe eno ekololo egindi Bugoloobi wano ndoya
mbuya close kati naye nti no kale nja kubeera wano tewali mutawana musajja wakisa hakiseya captain omulabe wa Delta TV yandiyagadde okumanya walina bisaanyizo ki ebyakusobozesa okuyitawo okutuuka n'okukwana omugaggo omutoyanga miliyoniya oyinza okuba gwe munaye walina ebyenjawulo kubanga otuuka otya okuba gwe A6 vakist olina ekirooto kyakuvuga ku nnyonyi oba kuyingira byennyonyi otuusa ate eno okwanya Ssebaggala mangu ago akkiriza okubeera mukwano gwo kiki ekyakuyisaawo obuntu bulamu okubeera n'obuntu bulamu bw'oba okula beera n'obuntu bulamu era omuvubuka yenna mpuliriza wano beera n'obuntu bulamu beera yagaza kwegamba kwana emikwano omuzungu agamba nti no your network is your net worth abantu bomanyi bebugaga bwo bitegeera kwegamba oba omanyi abantu nomanya nti ono kankwana ono oli yanteeka mu nnyonyi bwati gweteebereza avuga ennyonyi nze namukwana atya nakkiriza nanteeka mu nnyonyi obuntu bulamu okubeera obukakamu okubeera omuntu w'amazima abantu abamu baagala ebintu mangu naye bwe nafuna Nasa Ssebaggala omusajja wa kisa alina ekisa musajja muyonjo bwe nabeera ku nyumba ye naye nti no abaana bange ojja kubanga obatwala mu masomero kati yalina omukyala oyo yali muzungu bamuyita Elaine mukyala wa Haji Ssebaggala yafa mu accident ng'oyise Mabira mu koona oluvannyuma Haji Ssebaggala omwoyo gwemire mule ku mirembe omukyala oyo muzungu yali mukyala wa kisa nnyo era Haji Ssebaggala akimanyi oyo yanyamba nanga ati no kaakati katu genda kiki kyoyagala okukola nenga nti omulamu bwange bwonna njagala kubeera pilot nangamba nti no kale nja kuyamba ne bantwala e Nairobi mu Nairobi Wilson airport okutandika okuvuga ennyonyi bo babeere ne Kampala ne bansasulidde sente ezisooka nange nalino omulimu gwe nafunanga nenfunamu kasente bwezito nembeererawo natwalanga abaana ba Ssebaggala bato ku ssomero ng'ogwo bavuga nze mbavuga abaana baseya gwe wabatwalanga ku ssomero ndinga driver kuba mbadde ngenda kubuuza oyingira otya mu famire ya Haji Ssebaggala n'akwagala ekyenkanidde awo n'akuyambako n'okubeera ng'ogoba ekirooto kyo amazima kubanga bwe bampanga ssente genda ogule kino genda ogule kino genda ogule kino genda ogule kino nakomyangawo ssente ne balance ne receipt nti no kyenguze kyekino balance yono era ssente zizino ezisigadde obwesimbu obulamu n'amazima kasobeera n'ebintu ebyo ebikwakuliza ezo ezikuyamba amazima jakulakulana naawe osobola omulabe wa Delta TV ndowooza ennono ezo ogenda ozigoberera obuntu bulamu omuntu mukwano oba mwesembereze nga toyagala kumunyaga oba kumusaanyawo oba kumuza mabega wabula mwagale nga okuuma obuntu bulamu obeera mwesimbu ali ow'amazima kijja kusobozesa okutuuka oba oliawo obwegwanyiza tusenvule otuuse maka ga Mwami Ssebaggala akuwadde omulimu mu mirimu gyonna akuwadde wa driver gwe wabusaba oba yakizuula nga olabika ojja kusobola yalaba nja kusobola yoba nti no programu eyo naawe osobola kwegamba nagenda okulaba ngenda bampadde kati enkulakulana nebaga nti no toli mwavu n'omutwe gwe gweki gwe mwavu omutima gwo n'enkolayo n'embeerayo ng'omuntu yegenda okuyamba ku nsi kale no bwe natandika okusoma byennyonyi ngenda okudda eno ate netuyiya engeri gye nayiiya kwegamba bo tebali tebasobola okufuna sente zinyamba naye ebiseera ebyo nga waliwo window 1 ne window 2 kakati bwe bampa allocation nasaba sente zogenda okusoma ennyonyi mu America naye sente zino eza foreign exchange ebiseera ebyo kati ogenda mu forex bureau n'ofuna sente zoyagala naye ebiseera ebyo Bank of Uganda yokka yali egaba sente ez'amawanga amalala kakati waliwo eno ya black market bayita black market bayita window 2 oba black market ab'ekibanda ebiseera ebyo waliwo ab'ekibanda
bwe batondanga bayitanga kacha kyekya kwegamba kiraga nti nno sente zosobola okugula ku bbeeyi naye ng'ofuniraawo cash kati bwe nafuna zino eza Bank of Uganda window 1 ku bbeeyi ya wansi ya gavumenti nengenda nentunda mu kibanda bo ne bagula ate nenzirayo nensaba endala sente kwegamba nfunye amagoba gano ate nengula ku window 1 nesobola okufuna saving ezanyamba okugenda mu America. Ani akuwa obukodi obwo Haji Sebagala oba mikwano gye wakwana gyakuyigiza n'engeri gy'okusobola okufisa olina okubanga okubeera mu kibuga oyige kwegamba oyiga ebintu bingi ojoba nti omuntu akulidde mu street tomuzanyisa kati bwe nafuna eyo nengenda mu America nagenda mu America nensasula nasoma private pilot's license, commercial pilot's license, mfunye twin engine, instructor's rating, ne instrument rating. Kwegamba bino byonna nafuna eringa degree. Naye njagala kutegeeza ebiseera ebyo 1981 nga Museveni agenda mu nsiko nze nkyali musomero nkyasoma eri ebyennyonyi Nairobi. Museveni agenze mu nsiko ne banne nkyali ni mu America kati naye ebiseera nafuna ekirowoozo nga kino nange njagala nyingire ku ki bya Museveni mulwani nsiko naye nga simanyi ngeri nyaga kudda mu America nga maze okusoma oba nyingire eyo naye saafusobola okuyingira ne bantwala ne mbeera mu East African Civil Flying Academy Soroti. Ebiseera ebyo waliwo ICAO, International Civil Aviation Organization, ne UNDP, UN, United Nations Development Program, UNDP. Ngekula yali etambuza essomero eryo Soroti. Ne converting a license yange ne nfuna ne banfa omulimu okubeera instructor okuyigiriza abaana okuvuga ennyonyi. Naye bwe nali mu America nayiga ekintu ekimu gye bayita kyeyo abaana bamu kata bagende ku kyeyo nayiga ekintu ekimu ofuna emirimu ate nga nsoma nafuna emirimu ebiri ogw'okutunda engatto gye bayita mu kampuni gye bayita Kinney Shoes ate nenkola mu restaurant endala okuweereza okweza sawaani n'ebyo n'okusiimula kwegamba tonyooma nga mulimu gwonna kasoba ng'ofuna ssente zikuyamba ngenda okuvaayo nga amaze okukola saving ku kyeyo ssente zinafuna na savinga wali omukwano gwange bwe nabuuza ne bantu osobola okugula motoka e Japan n'ogireeta n'oba nga ogikozesa wano ezo ssente nenziweereza nengula Toyota ST Captain Celica embozi tebankadde naye agikaddiwa ekikaddi njagala okkirize onyumiza ate waliwo emboozi enamba eyeetongodde mu kyeyo kuba abavubuka betanenya ekyeyo oyogedde ku kwagala okuyingira ensiko ojoyininga abayeekera eyo nayo mboozi eri awo nzikiriza olunaku olwali tuwumbire wano tujja kutandikira awo kubanga ate kakati waliwo eyeesunga okuwulira awo ng'ogenze ku kyeyo waliyo abagenda ku kyeyo naye nga tebamanyi byakukola ne baviirayo awo ate eriyo abavubuka abayingira ebyobufuzi bakuwulira naye wayagala okugenda okwegatta kubayeekera kakati ate abali mu buyinza baagala bamanyi kisoboka nange nsobola okuyingira ku myaka emito ne tuyingira ekintu nga tuwumbawumba naawe osobola olunaku olwaleero nga bulijjo tuba ne akatuuso kaffe oba akanyomero gakulwa muno Captain George Michael Mukula katuwe amagezi ago olunaku olwaleero ono ye gakuweebwa muno munaawe osobola olina okubanga era bampuliriza enjagala basaba n'obuntu bulamu n'obuwombeefu beera muntu mukozi beera muntu w'amazima buntu beera ne weesimbu ekikulu nnyo tonyooma nga mulimu era bw'onyooma omulimu gwonna tonna kyoyiga bibayita experience abantu abamu tebamanyi kino kubanga ogenda okulabira ddala nti bwe nakola omulimu okuyokoza sawaani y'okusiimula y'okulaba nti nno ekifo bwe nakolera
naye ebintu bingi nnyo mu kyeyo. Ekyokubiri, bwe nakolanga emirimu ebiri nagenda okulabira ddala nti nno nsobola okusevinga. Omuntu atasobola okusevinga ssente tasobola okukulakulana, era beera omuntu asobola okuyiiya okupanga nosanga nti nno tunuulira mu maaso. Katonda yatuwa amaaso gano otunule mu maaso si mabega, kwegamba enkola eno ejja kuzimba. Abadde gakuweebwa munno munaawe osobola. Tweyanze tweyanzize Captain, tweyanza obubaka bw'obadde abalabi baffe ate n'obudde bw'otuwadde. Tujja kweyongera kuba mmanyi nti bangi basigadde beesunga waliyo wayiyagalira okwegatta kubayekera wabeerera ku kiro byewafunamu n'engeri gy'osobodde okutuukamu ate wano. Nze Kefas Mayumba omuweerezaawo program naawe osobola. Njaga okwebaza William Ndawula we bali kubeera ku kamera, Kefa we bali kutambuza, producer wange omulungi Sharon Mirembe tukwenyumirizaamu nnyo, ne Nante za Julie we bali ate okugattagatta ebintu bino ebisobola okuvaamu ekinyumira abantu. Delta TV tukole. Kirowooze nti naawe kisobola.